الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين abarunja b'ebitiibwa abali ku mukutu gwaffe guno ogw'ekitiibwa ogw'omuwendo ogulafubana okubanga tutegereya tutonda n'okumusinkana nga atusiimye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tendereza Allah subhanahu wa ta'ala, oyo Allah subhanahu wa ta'ala awaniridde entunnunsi zaffe, omugabirizi waffe, omutesitesi w'empangaala yaffe, alina obulamu bwaffe mu mukono gwe. Nkakasa nti yasinzibwa mu butuufu era nkakasa nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubaka we. Balungi ab'ebitiibwa, tukyagenda mu maaso n'okunnyonnyola obukulu bw'enzikiriza ebbiri, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, okukakasa nti tewaliiwo kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah, n'okukakasa nti Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam mubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abalungi ab'ebitiibwa, mu miramwa gye twatandika okubeera nga tujjukira era nga tutunuulira, twasalawo okutunuulira obukulu bw'enzikiriza zino ebbiri n'ekifo kyazo mu Busiraamu. Tulaba ebimu ku biraga obukulu bw'enzikiriza zino ebbiri n'ekifo kyazo mu Busiraamu bye nabannyonnyola mu darusu yaffe eyayita. Edarusu yaffe y'olwaleero tukyagenda mu maaso n'okutunuulira ebimu ku biraga obukulu bw'enzikiriza zino ebbiri, ng'olwaleero tugenda kutunuulira ensonga ey'okuna gye tugenda okubanga tokomako ku topiki eyo etunuulira obukulu bwazo. Ensonga ey'okuna eraga obukulu bw'enzikiriza zino ebbiri, wa anhuma as-su'alu wal jawab fil qabri wa fil akhirah. Enzikiriza zino ebbiri ze zigenda okuvaako okubuuzibwa kw'omuntaana era ze zigenda okuvaako okubuuzibwa ku lunaku lw'enkomerero. Wa alayhim al-iqab wan-na'im. Era enzikiriza zino ebbiri ebibonerezo n'ebyengera biyimiridde ku zo. Abagenda okufuna ebyengera, abagenda okwesiima, abagenda okweyagala kwabwe n'okwesiima kwabwe bigenda kubanga bizimbiddwa ku nteeka gye baateeka mu nkola enzikiriza zino. Olwekyo eyo ensonga gye njagala twongere okulambulula olwaleero, nziramu okugibeera nga ngibategeeza. Wa anhuma, okuva ku nsonga zino ebbiri, as-su'alu wal jawabu fil qabri wa fil akhirah. Okubuuzibwa n'okwanukula mu ntaana ne ku lunaku lw'enkomerero byonna bigenda kusinziira ku nzikiriza zino ebbiri, bigenda kuyita ku nzikiriza zino ebbiri okusobola okubeera nga biyimirirawo, n'omuntu okusobola okubeera nga ayanukula obutaanukula. Byonna bigenda kusinziira ku butya bwe yategera enzikiriza zino ebbiri ne bwe yaziteeka mu nkola. Wa alayhim al-iqab wan-na'im. N'ebibonerezo n'ebyengera n'amadaala g'abantu mu jjana n'omuliro emitendera gye gulimu n'ebbanga abantu bagenda okubeera nga babeeramu, byonna bigenda kubeera nga bisinziira ku butya abantu bwe baateeka mu nkola enzikiriza zino ebbiri nga bwe tunalaba ebitiibwa balungi abatuwuliriza. Oba osomye Qur'ani ekitiibwa mu aya ezimu ku bamanyize b'essembesa nga balaga nti waliwo ebyengera by'entaana n'ebibonerezo. Ye aya eya 27 eri mu suratu Ibrahim, agamba Allah subhanahu wa ta'ala ng'ayogera ku bakkiriza n'enkwatiriza gy'abakwatirira n'enyweza gy'abanyweza oluvannyuma lw'okumukkiriza n'okukkiriza ababaka be. Agamba Allah subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu. Allah anyweza abakkiriza bilqawli thabit, n'ekigambo ekinywevu ekya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, fil hayati dunya, kuno ku nsi, wa fil akhirah, ne ku nkomerero. Allah abanyweza n'ekigambo ekinywevu. Kyabaga nti wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, abuza abalyaza amaanyi
abatamukkiriza tabanguyiriza bulungamu oluvannyuma lw'okulwanyisa kwabwe obulungamu n'okulaga kwabwe nti tebabwetaaga naye tabubawa wayafalu llahu ma yasha Allah akola kyaba ayagadde subhanahu wa ta'ala mu bufuzi bwe nga buli kyakola akiteeka mu kifo kyakyo wa kana Allahu aliman hakima mumanyi ateeka buli kyakola mu kifo kyakyo okwawukana kwoyo akola nga kyakola tamanyi nkomerero yakyo tamanyi ekifaananyi ekikoma tayinza kukiteeka mu kifo kyakyo olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala olwokuba buli kimu akimanyi akiteeka mu kifo kyakyo subhanahu wa ta'ala abavunuzi baali bavunula aya eno baleeta ebigambo bingi ba Ibn Kathir ba Shawkan n'abalala ba Sheikh Saadi oba Saadi n'abalala ba Sheikh Abubakar Jazair baleeta ebigambo bingi nga bavunula aya eno aya nkulu nnyo eri obulamu bw'omukkiriza ebigambo ebisooka bye baayogera bagamba nti yuthabbituhum ala kalimati tawhid amunyweza ku nsi kuno nga amunyweza ku kigambo kya la ilaha illa Allah era ojja kusiŋŋana nga mu mannya gaati bakiyita alqawlu thabit ekigambo ekinywevu wa ala al-iman era amunywereza ku bukkiriza fi hadhihi alhayat mulamu buno obwensi fala yazighuun tebabula wala yuftanuun era tebagezesebwa na bigezo byonoona busiraamu bwabwe abanywereza ku busiraamu bwabwe oluvannyuma olw'okumukkiriza ne bamutegeera abanyweza n'abalungamya ne babeera nga tebasobola kubula naye ng'abanyweza ya Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekigambo ekyo kye bakkiriza wa fil akhira ku nkomerero era abanyweza ne ku nkomerero kigambo kino ku nkomerero Sheikh al-Islam Taymiyya rahimahullahu ta'ala ina definition y'ekigambo enkomerero okukkiriza olunaku lw'enkomerero nga nnungi nnyo aga nti okukkiriza olunaku lw'enkomerero kitegeeza okukkiriza kullu ma sayakun al-iman bikulli ma sayakun ba'da al-maut okukkiriza buli kyonna ekigenda okubaawo oluvannyuma lw'okufa bwe tugamba nti wa fil akhira kiba kiyingiramu obulamu bw'entaana ne kiyingiramu n'obulamu obugenda okubaawo oluvannyuma lw'okuzuukira kubanga eyo yonna eyitibwa nkomerero nkomerero etandika n'obulamu bw'entaana oluvannyuma lw'obulamu bw'entaana ebayo obulamu obw'okuva mu ntaana okulimu okuyingira ejjana n'okuyingira omuliro ky'abavunuzi bagamba kigambo wa fil akhira agati ay inda su'ali al-malakayn mu kiseera ky'okubuza bamalayika ababiri fil qabri mu ntaana nga ebiga bya Ibn Kathir n'abalala ba Sheikh Saidi n'abalala era nga beesigamira hadith abanyweza mu ntaana zaabwe bwe babeera babuuziddwa kubanga n'ebibuuzo ebibuuzibwa mu ntaana bizimbiddwa ku nzikiriza zino ebbiri la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah olwa hadith ya Bara ibn Azib agamba nti owekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam eri Bukhari hadith eri Bukhari ne Muslim n'ebitabo ebirala agamba Nabi sallallahu alayhi wasallam nti al-muslim omusiraamu omutuufu era omukkiriza omutuufu omusiraamu omutuufu era omukkiriza omutuufu kigambo al-muslim kitegeeza amakulu ga mirundi ebiri wano omusiraamu omutuufu omukkiriza omutuufu idha su'ila fil qabri bw'abeera abuuziddwa mu ntaana ye bw'abeera abuuziddwa mu ntaana fil qabri ntaana yonna buli yenna aziikiddwa mu ntaana nga musiraamu buli yenna atuuse mu bulamu bwa barzakhi nga musiraamu wano entaana tekitegeeza nti abataziikiddwa mu ntaana bo tebakwatibwako bula kitegeeza obulamu obwo bwonna obubeerawo oluvannyuma lw'okufa abaziikiddwa n'abataziikiddwa shahida an la ilaha illa Allah alangirira ajulira gali mu ntaana tewaliwo kiteekeddwa kusinzibwa mu butuufu okuggyako Allah wa anna Muhammada rasulullah era ajulira Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mubaka wa Allah era ajulira Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mubaka wa Allah agoge makulu ga aya agagamba nti Allah anyweza abakkiriza yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah kunsi ne kunkomerero wayudhillu Allahu adh-dhalimin abuza abalyazaamaanyi abavunuzi bafunula nga bagamba nti la yahdihim fil hayati
tabalungamya mu bulamu buno obw'ensi. Gambia ya Sheikh Ali Sabuni Musafu Tafasir. Wala inda su'ali al-malakain. Era ne babeera babuuziddwa bamalayika ababiri tebasobola kubeera nga baanukula waqta al-mamat mu kiseera ky'okufa. Mu aya eyo ne tujjamu ebyokuyiga bibiri. Ekisooka, abantu abatali abakkiriza oba abantu bonna bagenda kubuuzibwa mu ntaana zaabwe, ng'okubuuzibwa kwabwe n'okwanukula kwabwe n'okunywezebwa kwabwe byesigamidde ku nzikiriza zino ebbiri, butya bwe baazikkiriza era butya bwe baaziteeka mu nkola. N'okunywezebwa kwabwe Allah kw'anaabanyweza kwesigamidde ku nzikiriza ezo ebbiri, butya bwe baaziteeka mu nkola. Era abantu bonna abatakkiriza nzikiriza zino bbiri, obutuufu bw'okuzikkiriza tebagenda kubeera nga basobola okwanukula. Omwo mwe muli abannanfuusi abaayatula kungulu nga munda tebakkiriza. Mwe muli n'abaagaanira ddala abatakkiriza nti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nga bwe nabategeeza mu bigambo ebyayita. Wala Allah genti wayudhillu Allahu adh-dhalimin, abalyazaamaanyi agenda kubeera nga ababuza, tagenda kubalungamya kuno ku nsi. Era ne bagamba abamanyi nti tagenda kubalungamya kuno ku nsi, era tebajja kubeera nga balungamizibwa eri okwanukula ebibuuzo ebyo ebibuuzibwa nga bababuuza ku Nabi Muhammad, nga Allah bamalayika babuuza ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ng'okubabuuza ku Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza kubabuuza ku la ilaha illallah. Okubabuuza ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitegeeza kubabuuza ku Muhammad Rasulullah. Tebagenda kusobola kubeera nga baano. Kibola bajja kusiŋŋaana nga abamanyi abalala era bwe babongera okwogera ku aya eno nga bafassala baleeta tafsir ya aya eno bagamba nti idha wujida, Allah baga nti yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Allah anyweza abakkiriza n'ekigambo ekinywevu fil hayati dunya fil akhirah. Bagamba abavuniza abalala nti okubanyweza kw'abanywezaamu mu nsi ng'abanywereza ku kigambo ekyo, idha wujida man yuftinuhum an dinihim, singa wabeerawo omuntu yenna ayagala okubajja ku ddiini yaabwe, singa wabeerawo omuntu yenna ayagala okubajja ku ddiini yaabwe, aw yu'athiru alayhim fi aqidatihim, oba n'ayagala okubanga abakosa mu aqida zaabwe, Allah subhanahu wa ta'ala abanyweza. Kyobola abantu baleeta ebyokulabirako kya Bilal, mutunuulire Bilal, Allah bwe yamunyweza ku la ilaha illallah, ne Suhaib ar-Rumi n'abalala mu basahaba ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yabanyweza n'ekigambo ekinywevu. Wa ba'da al-maut fi al-qabri, n'oluvannyuma lw'okufa abanyweza mu ntaana zaabwe, alladhi huwa manzil min manazil al-akhirah, nga ne kabuli kifo mu bifo by'enkomerero, ekifo ekisooka mu bifo by'enkomerero. Wa fi mawqifi al-qiyama fala yatalathamun wala yabtaribun, ne mu kiseera ky'okubanga bali mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ku lunaku lw'enkomerero tebagenda kubeera nga batamwattamwa wadde okubeera nga bye boogera tebivaayo. Idha su'ilu an mu'taqadatihim, balibeera babuuziddwa ku nzikiriza yaabwe, kubanga mu ntaana bagenda kubuuzibwa ku butya bwe bakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala, na bwe kityo oluvannyuma lw'okuzuukira okubuuzibwa kwabwe kwesigamidde ku butya bwe bakkiriza la ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullah n'enteeka gye baabiteeka mu nkola. Sheikh Jazair rahimahullah beera avuna kigambo kiga nti wa fil akhirah, abanyweza ne ku nkomerero yagamba nti ay fil qabri, abanyweza ne mu ntaana zaabwe. Idh huwa atabatul akhirah, kubanga entaana gwe mulyango gw'enkomerero. Entaana yetandikirwako obulamu bw'enkomerero. Indama yas'aluhumul malakan, babeera babuuziddwa abamalayika ababiri, anillah, ku Allah subhanahu wa ta'ala, wa anid-din, ne ku ddiini yaabwe, ne ku ddiini baali bali ku ddiini ki, wa anin nabiy, ne ku nabbi, man rabbuk, ma diinuk, man nabiyyuk, fayuthabbituhum bilqawli thabit, abanyweza n'ekigambo ekinywevu, wa huwa al-iman, nga nabwe bukkiriza, abanyweza n'ekigambo ekyobukkiriza, nga n'obukkiriza obwo wa asluhu la ilaha illallah
Muhammad Rasulullah n'ekikoro kyabwo n'ensibuko yaabwo buzimbirwa ku la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wal amal as-salih alladhi huwa al-islam n'emirimu emirungi nga nabwo bwe busiraamu. Olwekyo nkakasa nti bwe weetegereza aya eyo etulaga obukulu n'obuzito bw'ekigambo kino okubanga kye kigenda okubuuzibwako abantu mu mawqifayn mu bifo ebibiri bye bagenda okubeera nga batuukamu nga bizibu nnyo era nga teri agenda kusobola kubeera nga biyitamu okuggyako eyava mu nsi muno ng'alina enzikiriza zino ebbiri era nga zitadde mu nkola nga bwe ziteekeddwa okuteekebwa mu nkola. Ojja kusiŋŋaana b'ebitiibwa mu hadiisi gye njagala twetegereze eyongera okukakasa ekyo kye mbagamba obanga sinaba gibasomera abamanyi abalala ne bagamba nti bw'agamba nti fi dduniya aba ategeeza okubanyweza n'abawonya ebikemo ebiyinza okubajja ku la ilaha illallah nga bw'osiŋŋaana nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ya muqalliba alqulubi thabbit qalbi ala dinik n'abanyweza ne bagamba nti era bw'agamba fi dduniya aba ategeeza ne mu ntaana kubanga entaana ebeera eki gamba obulamu bw'entaana buba bukyali buli wakati w'ensi n'enkomerero n'ekigambo ekisinga okubeera okumpi ky'ekigambo ekigamba nti bw'agamba nti fil akhira ategeeza obulamu bw'entaana n'ategeeza n'obulamu obw'enkomerero oluvannyuma lw'okuzuukira nga yonna eyitibwa nkomerero. Abange ab'ebitiibwa batuwuliriza njagala tukomekkereze ne hadiisi ya Anas ne aya entonotono n'ebigambo by'abamanyi ebitonotono. Mu bigambo by'abamanyi nga sinaba kubasomera hadiisi ya Anas bagamba abamanyi nti wa anha yus'alu al-awwalun wa anhuma walla bagamba wa anha nga bategeeza la ilaha illallah ninjagala omanyi nti la ilaha illallah eyita ne Muhammad Rasulullah nga bwe kiri ku bannabbi abaakulembera nti la ilaha illallah yayitanga n'okukkiriza omubaka yenna Allah gwe yatuma. Ng'omuntu bw'agamba nti akkiriza Allah n'atakkiriza mubaka abeera takkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Kyobola nti abantu Allah be yatumamu ababaka bwe baagaana ababaka baabwe abantu Allah be yatumamu Nuh alayhi salatu wassalam bwe baagaana okukkiriza Nuh alayhi salatu wassalam Allah yabakakasaako nti baagaana okukkiriza ababaka bonna. Lagana kazzabat qawmu Nuhin lil mursalin abantu ba Nuhu baalimbisa ababaka amakulu okugaana kwabwe Nuhu kitegeeza nti baagaana ababaka bonna abakkiriza Nuhu kitegeeza nti bakkiriza ababaka bonna kitegeeza nti mu kiseera ekyo abantu abakkirizanga ababaka oli yagambanga nti la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Musa rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Isa rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Nuha rasulullah. Yali zezaali enzikiriza ebbiri ze baalina nga ffe bwe tulina enzikiriza ebbiri olwaleero la ilaha illallah Muhammad Rasulullah obusiraamu bwabwe okusobola okuyimirirawo n'obukkiriza bwabwe. Olwekyo wa anhuma enzikiriza zino ebbiri yus'alu al-awwaluna wal-akhirun amanyi bagamba zigenda okubuuzibwako abaasooka n'ab'oluvannyuma. Fala tazulu qadama al-abdi teri kigere kya muddu yenna kigenda kubeera nga kiva baina yaday llah mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala hatta yus'ala al-mas'alatayn okutuusa nga abuuziddwa ku nsonga bbiri enkulu mu bbaliro nakulu tugenda kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Maadha kuntum ta'budun mwali musinza ki wa maadha ajibtumul mursalin yawm al-qiyamah abaka mwabaanukula ki mwali musinza ki etambula ne la ilaha illallah abaka mwali mwabaanukula ki tambula ne Muhammad Rasulullah. وماذا أجبتم المرسلين فجواب الأولى أقوان كل كتبوز كسوكا بتحقيق لا إله إلا الله قل مكوكريزا لا إله إلا الله نوكجتو كريزا معرفة أكجمانيا وإقرارا نوكجيكا كسا أكيمرون ديامير وكوكجاتولا نوكجيكا كسامونا متماكو وعملا نوكجيكو للاكو. وجواب الثانية غيبون قيمو يغاما أنسى يوكبير وماذا أجبتم المرسلين أباك موابانو كنج جواب يوكبيري شهادة أن محمد رسول الله يتامرن شهادة أن محمد رسول الله موابانو كنج أما قولوا موابا كريزا موابا قبريرا موابا منيا موابا تقيرا وبات موابا تقيرا معرفة nga okutegera Muhammad sallallahu alaihi wasallam okumumanya nti mbaka wa Allah wa iqraran kumukakasa munda mutima guno okukyatula ekyo wanqiyadan wa ta'atan
n'okukakkana n'okugonda era bye yajja nabyo li annahu abdullah wa rasuluhu kubanga muddu wa Allah era mubaka wa Allah. N'olwekyo ebigambo ebyo byayogerwa Hakami Hafidh al-Hakami ne Ibn Rajab bikulu nnyo ku kigambo kino n'abamanyi abalala nemba seerabidde ab'ebitiibwa abalungi. Ebigera birina aya ebiwanirira eri mu suratul Araf aya ey'omukaaga Allah agamba nti falanas'alanna alladhina ursila ilayhim abantu Allah subhanahu wa ta'ala alayira naga nti mazima ddala agenda kubuuliza ddala abantu abaatumwamu ababaka bamusinza batya era baayanukula batya ababaka. Walanas'alanna almursalin agenda kubuuza n'ababaka abantu be baatumwamu baabaanukula batya baagoberera oba tebaagoberera. Osiŋŋana abavunuzi nga bagamba nti bw'agamba nti falanas'alanna al-umama alladhina ursila ilayhim al-mursalun aga tugenda kubeera nga tubuuza ebibiina by'abantu be twatumamu ababaka maadha ajabtum al-mursalin ababaka mwabaanukula ki. N'ababaka agenda kubeera nga ababuuza mwayanukulwa ki abantu be twabatumamu baabaanukula batya. Lwekyo okubuuzibwa kw'ababaka baayanukulwa batya kwesigamidde ku nzikiriza zino ebbiri la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Okubuuzibwa kw'abaatumwamu ababaka kwesigamidde ku nzikiriza zino ebbiri la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Baazikiriza batya baazitegeera batya. Abatuuliriza abalungi ekyo nga kigenda kubawo ku lunaku lw'enkomerero. So ate era nga bwe nabagambye nga twogera ku Montana waliwo obujulizi obulala obuli sarihu bwe njagala nsembyeyo mu bufunze. Hadithi ya Anas bin Malik radiyallahu anhu agamba nti yagamba Nabi sallallahu alaihi wasallam enda gisomako kitundu idha wudi'a al-'abdu fi qabrihi omuddu bw'ateekebwa mu ntaana ye omusajja oba omukyala n'amala okuziikibwa watuwulliya oba watawalla anhu ahluhu watuwulliya wa dhahaba ashabuhu abantu ne bamuleka n'alekebwawo n'alekebwa z'okuziikibwa ne batandika okubeera nga baddayo. Agamba nti wa dhahaba ashabuhu banne ne bagenda hatta innahu la yasma'u qara'an 'alihim mazima ddala awulira okkoona kw'engatto zaabwe nga bagenda. Ataahu malakan mu kiseera ekyo bamalayika babiri fa aq'adahu ne bamutuuza fayaqulani lahu ne bamugamba ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli muhammadin omusajja oyo muhammadi omwogerako ki. Hadithi eraga tenzikiriza zino ebbiri ezibuuzibwa omuntu zaabuuzibwako mu ntaana ne ku nkomerero. Omusajja oyo muhammadi omwogerako ki tebagamba nti omubaka wa Allah oyo omwogerako ki mu mbeera ya btila balaba agenda kugamba ki sallallahu alaihi wasallam wafi munjogerera Allah mbaka agamba sallam ne bamugamba nti alladhi bu'itha fiikum eyatumwa gye muli omusajja oyo omwogerako ki fayaqul n'agamba ashhadu annahu abdullah wa rasuluhu oyo ne mukkiriza kakasa nti muddu wa Allah era mbaka wa Allah. Fayuqal ne kigambibwa nga kirabika abagamba babeera bamalayika abo bennyini abazze okumubuuza oba abalala unzur ila maq'adik min an-nar tunula olabe ekifo kyo ekyali kyakutegekebwa mu muliro. Abdalaka Allahu maq'adan min al-janna Allah akukyusirizaamu ekifo mu jjana akuwadde ekifo ekyo kyali kyakutegekebwa mu jjana singa oba otuukiriza enzikiriza zino ebbiri n'okkiriza Allah subhanahu wa ta'ala n'otuukiriza n'omubaka Muhammad sallam n'otuukiriza Allah subhanahu wa ta'ala byayagala ekifo kyo qala sallallahu alayhi wasallam omubaka agamba fayarahuma jami'a byonna n'abiraba jjana n'omuliro. Wa amma al-kafir aw al-munafiq naye omukafiri oba omunnanfuusi fayaqul agamba nga abuuziddwa la adri simanyi hadha huwa al-kafir kuntu aqulu ma yaqulu an-nas nali njogera ekyo abantu kye boogera hadha huwa al-munafiq oye munnanfuusi nayogera kyogera olwokuba abantu baali bakyogera nange nenkyogera nga bwe abantu abasinga bakola eddiini nga bagikola mutwala tugende balaba ababyennyimbe nga babeera n'abennyimbe abamawuledi babeera n'abamawuledi abakafiri babeera nabo tebalina ddiini eryaweeteredde gye batambulirako okuggyako okugenda n'abagenda abaita baimmaa
buli ajja ne kajja nako bamugoberera ugenda okukomekereza nga bali awo bakitengejja tebeekakasa ku ddiini yaabwe bangenda nabagenda hatta omunnanfusi bw'ati bw'abeera talina kigendererwa mu ddiini ye okujjako okutuukiriza ebigendererwa bye emirimu gy'akola ne shahada gy'ayatula ya ku lulimi nali njogera ekyo abantu kye baali boogera nali sikitegeeza fayuqaalu la da'ayta wala talayit tewasoma tewamanya era tewamanya bikwata ku mubaka ono tewasoma kitabo omubaka ono kijajja nakyo ne kikunnyonnyola omubaka ono yaani ne kikunnyonnyola Allah yaani n'omubaka ono yaani ebbanga lyonna liwamala muleka bamugamba ebyo bakagamba thumma yudrab bimitraqatin min hadidin oluvannyuma n'akuwa ennyondo ng'ennyondo eyo yakolebwa mu kyuma darbatan olukuba bayina udhunayihi wakati w'amatuuge amakulu n'akuba ennyondo ku mutwe fayasihu sayhatan n'aleekaana oluleekaana n'akaaba olukaaba yasma'uha man yalihi ng'abali okumpi naye bawulira okuleekaana kwe n'okukaaba kwe nga abategeeza mu bamalayika n'ebitonde ebirala okuggyako abantu illa thaqalain okuggyako ebizito ebibiri abantu n'amajinni be batawulira kukaaba okwo kubanga singa baali bakuwulira kyandibadde ekigezo ky'okuba nti bakkiriza ebigenda okubeera mu ntaana tekiyina makulu abange hadithi eyo bwegyetegereza nga tumaliriza abalungi ab'ebitiibwa erimu obujulizi obweyolefu obulaga essanyu ly'omuddu n'okwesiima kwe n'okubuuzibwa kwe essanyu ly'omuddu n'okwesiima kwe kuyimiridde ku kuteeka nzikiriza zino zombiriri mu nkola era erimu obujulizi obulaga nti enzikiriza zino zombiriri zezigulejjana era erimu obujulizi obulaga nti enzikiriza zino zombiriri zezibuuzibwako omuntu zabuuzibwako mu ntaana ye abantu ab'emiteeko esatu abakkiriza babuuzibwa ku nzikiriza zino ebbiri ne baanukulanga bwe twalabye okwanukula okutuufu era ng'ekigendererwa ky'okutumwa kw'abamalayika kuseri abakkiriza kubeera nga basanyusibwa kubeera nga bongera okuweebwa obukakafu nti tebalina buzibu bwonna gye bagenda abatali bakkiriza ab'omuteeko ogwokubiri abatakkiriza Allah n'omubaka ne balemererwa okwanukula n'ebeera entandikwa y'ebibonerezo byabwe n'okukakasa kwabwe nti gye bagenda tebagenda kufunayo kalungi omutendera ogwokusatu almunafiquun abaayogera obwogezi bw'ennimi zaabwe naye ng'emitima gyabwe tegikakasa ebeera entandikwa ey'okubikkula olutimbe lwabwe n'okulaga nti kye baali bategeeza Allah yali akimanyi n'olwekyo oluvannyuma lw'okubeera nga akimanyi olwaleero bamusanze ng'agenda kubasasula ekyo ekyali munda mu mitima gyabwe ekyali kyawukana ekyo kye baali baatula ku nnimi zaabwe ebyo baali bakola kungulu nga bakola ibadaati naye nga munda mu mitima gyabwe tebakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka sallallahu alaihi wasallam abalungi ab'ebitiibwa okusinziira ku budde nsaba tukomaawo nga tujja kutandika ne darusu endala eddako inshallah ta'ala nga tugenda mu maaso n'okunnyonnyola enzikiriza zaffe zino ebbiri inshallah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaabeera akyatuwadde obulamu nga darusu eddako tugenda kutunuulira at-talaazum bayina shahadatain okubanga enzikiriza zino ebbiri buli emu ekakasaawo ginnewaayo endala bw'etabaawo endala tebaawo nga bwe tunaalaba inshallah ta'ala subhanakallah bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh